natandika na drama kati nenzija nga nkula nga bwenkyusa nenkyusa natandika na drama then nitandika okuyimba ebyo byombi byatambuliranga wamu nenzirako amazina oluvannyuma ne ndalira eno mumuti mu mazina n'okuyimba wadde nga n'emizannyo ngikola kati nenzijanga nanda naye abantu okumanya ennyo sirema kwebaza omwami wava muno nti wava muno yanteeka nnyo ku TV ye nnyo abantu bonna ne basobola okukola ki okumanya ye mwebazaamu ak'ensusu industry eno ngiruddemu ndi mu myaka 3 plus yenyapo okikoze kyobera nti okyayogerako sinze nkikoze wabula Katonda omulungi omunene yasinze okikola kubanga Katonda ffenna yatubeezaawo nze ebyange mbikwasa Katonda nti waliwo erusa ebisoomooza bingi naye bwe weekwasa Mukama ogumiikiriza n'obuntu bulamu bisoomooza bakikosinza okusanga because olude mu myaka 3 olabye bingi era byewandisa byomuntu omupya ayingira byegendereza kati nze ku saidi y'abaana abawala mbasaba buli kintu bakiwe time yakyo kubanga abayimbi abasinga okuyingira essaawa eno nti bw'ayingira olwaleero ayagala avuge emmotoka nga eya lutalo bw'ayingira enkya ayagala abeere waggulu ennyo nga gundi naye weepimire ogambe nti nange ekiseera kyange kijja fe abamu tuvudde wala naye ng'embeera si nnungi ŋŋambi nnyo naye buli kimu kirina ekiseera kyakyo genda mpola ojja kutomera kyakubiri beegendereze nnyo abaami bano ababakozesa nti tugeze baludde ekiseera boogera nnyo ku baproducer boogera nnyo ku baani nti bambi abaana abo buli webayita omuntu okumuyisizaawo muziki we ayagala kumukozesa ayagala abeeko kyamuwa kwegamba bambi bayita mu kaseera kazibu naye ate ffe edda ebitaaliwo kati ffe ebitunyiga kwe kubanga nze omuyiiya omuyiiya nga ndi muyimbi okuyiya oluyimba lwo n'oluyimba n'olutwala n'oluteeka ku mutindo omuntu okutuuka okululaba n'okulwagala si kyangu naye ate copyright yagaana okukola nti abantu ennyimba zaffe batwala zabwerere kati abamu baziteeka ne ku WhatsApp ku gundi zaabwe YouTube ne lufuuka lulwe 3 plus nze juzi nawe emyaka 6 njirina kati awo mbasi sikoze yagange saagala gwogera olw'ensonga ndi muntu mukulu sijja kuddaawo njogere gundi amanja mpozi gavumenti naali gisabye nti etuyambe at least tuddemu tukole wakati mu butuufu embeera mbi eri abaana aba naddala abato bambi waliwo abato nga mu butuufu bapangisa tebalina ssente zakusasula mu mayumba mu butuufu n'abayamba abayambye ne baggwayo naye abaana bali bubi gavumenti tujja kukubira omulanga essomole baatisiti nabo baddemu bakole Okay, tukutumide ko Happy Women's Day, darling. Yes. Omuchala, owakabi, ndowoza tena ndujamu mulabe. Wale kuyimirizawo industry, bamukubachala betulabirako.